Atenderezebwa agulumisibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnakutandika bbaluwa y'akadde kano nsaba kutangaazaamuko eri mwenna abagoberera zuula obwakatonda bwo nti nze nga nze nkola mu department eya amakyusa. Bw'obeera nga oyagala ku nsonga ez'amakyusa then yenze gw'oba olina okubeera nga obuuzaako, naye bw'obeera nga olina bubaka then olina okwebuuza ku mwami Mawejje ne oba omukongozi Mawejje ne maama Kawumpuli. Yeah. So ekyo twegabanyaamu emirimu egyo okusobola okubeera nga tusenvula mu kuggyawo ekizikiza okuva eri bakatonda tusobole okubeera nga tugattaganya omuzimbo ogw'awamu weewaawo. Ekadde kano ebbaluwa eno eva wa jjajjaffe Muzaawula ne maama Namuzaawula egenda bweti: tubalamusizaako abaagalwa yeffe bajjajjammwe Muzaawula ne Namuzaawula, tubabuuzaako wamu n'okwagala. Olwaleero abaagala tuyagala tuyogereko wamu nammwe okubeera nga muteekako eddembe lyammwe ery'omunda. Abaagalwa, eddembe ery'omunda bye birungo ebikuyamba okusobola okubeera nga obonga amayengo ag'omutendera ogw'owaggulu ago ageesolosa ku sseŋŋendo yammwe mu kadde kano. Amayengo ago agajja gakwaniriza okusobola okubeera nga okyusibwa okuva ku mutendera gw'oliko okudda ku mutendera omulala. Eri amaanyi ago agajja n'eri ebyo byonna oba amayengo agabaddewo n'amaanyi agabaddewo, amaanyi gano gaddamu ne gawandiika ebyo ebikadde. Amayengo agabadde aga wansi ne gakkirizibwa ne gaggyibwa ku kitundu we gabeera gatuuse, ate amayengo amajja ag'emitendera egya waggulu ne gasobola okubeera nga gawandiika n'okuddamu okwewundwa mu butonzi obw'omutendera sseŋŋendo oba ensi kw'ebeera etuuse. Abaagalwa, ku ebyo byonna ebigenda okubeerawo ku nkyukakyuka biviira ddala ku mayengo agabeera galiwo, era n'amayengo g'obeera ogenda okubeera nga olinnyamu nga ge mayengo amajja. Abaagalwa, buli wodda mu ddembe lyo ery'omunda okkiriza amayengo amajja okusobola okubeera nga gayingira mu nsi yo mu ngeri ennyangu, era mu ngeri eyo n'osobola okubeera nga oyimusibwa okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera ogwa waggulu. Mu ngeri eno obeera osobola okubeera nga osigala mu mpulira ey'obukakamu bwo obw'omunda, nga newankubadde embeera okwetooloola eyinza okubeera nga teri nnungi. Kino kikuyamba okubeera nga olaba ensonga mu ngeri ya kisajja kikulu, era n'osalawo ku ebyo by'oba ogenda okubeera ng'osalawo n'okubeera ng'okola mu buli mbeera. Era n'ekyo ky'oba ogenda okubeera ng'oddamu kweyo embeera ebeera eyaŋŋanze ensi yo. Kino kikuyamba ggwe ng'omutonzi okubeera omulabi nga tonnaba kubeera nga oddamu. Era kino kikuyamba ng'omutonzi okusobola okubeera nga enziramu yo eri embeera yonna eviira ddala ku mutendera egya waggulu. Ku mutendera ogw'obwannamunigina obeera oyita mu bulamu obw'empulira y'eddembe mu kikula kyo kyonna, era n'owulira nga oli bulungi. Abaagalwa, ye mmwe nnamuziga ey'okumanya kwammwe eri ebyo ebituufu n'ebitali bituufu. Era mu kino kikuyamba okusobola okubeera nga ozuula amazima go ng'ekitonde eky'ekitangaala. Okuzuula kino kikuwa okutegeera n'okumanya nti eddembe lye ery'omunda likuyamba okuyimuka okuva ku mutendera ogwa wansi okudda ku mutendera ogwa waggulu. Era n'okuyaayaanako ne kusobola okubeera nga kuluŋŋamizibwa empulirayo ng'ekitonde. Abaagalwa, waliwo engeri nnyingi nnyo ezisobola okubeera nga zikuyamba okubeera ng'odda mu ddembe lye ery'omunda. Ekisooka, oteekawo ekiruubirirwa okubeera ng'odda mu ddembe lye ery'omunda ng'oweereza obusimu eri obutafaali bwo n'eri eggi lyo ery'amaanyi go agakutuddemu gakusoboseza okubeera nga okyusa endowooza yo n'endaba y'ebintu. Kino kikuyamba okubeera nga ova ku mutendera ogwo gw'oba olimu n'odda ku mutendera omulala ogukuyamba okubeera nga otambulira mu kikula kyo ekyokwagala. Abaagalwa, namuziga yammwe ey'eddembe eri mu mutima gwammwe, eri mu nnamuziga y'omutima gwammwe, era nga eyo we wali ettonde ettukuvu, divine spark, we litudde. Ettonde lino ettukuvu libeera wamu naawe akaseera konna, era ng'ettonde lino ettukuvu lye libeera bumu n'obulamu bwonna obutaggwaawo, era nga likuyamba okubeera nga ofuna empulira ey'okuzaawulwa n'otegeera nti oli munene nnyo okusinga ekyo ky'omanyi. Entegeera eno ekuyamba okuwulira eddembe lye ery'omunda. Abaagalwa, buli w'okkiriza n'oteeka obudde oba omuzinzi eri ettonde lye lino ettukuvu, buli w'okikola empulirayo yeeyongera okubeera ng'ekula, era mu ngeri eno n'owulira eddembe ery'obuziba mundaayo. Abaagalwa, okufunayo akadde buli lunaku n'osobola okubeera nga ng'oyingira munda oba mu nnamuziga y'eddembe lyo ery'omunda, kikuyamba okubeera nga weeyongera okubeera ng'owulira embeera ey'eddembe mu kikula kyo. Mu ngeri eno osobola okukkiriza omwagalwa okulaba nga osobola okukkiriza nga osobola okukkiriza ng'olaba nga ozibiriza. Mu ngeri eno teeka essira eri okussaako, wuliriza engeri gy'ossa nga w'oyingiza omukka era nga w'ogufulumya mu ngeri yonna gy'oyagala. Teweetaaga kubeera nga opakuka, leka kitwale nga kya bukkakkamu, era kitwale mu ngeri gy'okirabamu mu butuufu bwakyo. Leka obudde bwo Buyingire mu nnamuziga y'omutima gwo, buyingire ku ttonde lyo ettukuvu erikutuddemu, nga weeyongera okubeera nga ossa omukka nga oguyingiza era nga ogufulumya. Wuliriza eddembe lyo ery'omunda. Wulira ng'oli bumu n'obutonzi bwonna obwo bw'oli era ekyo ky'oli, nga w'obulira obulungi buno okubeera obumu n'obutonzi obwo. Wulira nga owummulidde mu maanyi ago ageeyongera okubeera nga gesolosa buli kitundu ky'ekitonde kyo ng'omutonzi. Osobola okubeera nga weeyongeza okukulaakulanya empulira eno nga ofunayo akadde buli lunaku mukaddeko, okubeera nga oteeka omuzinzi n'akadde eri namuziga y'eddembe lyo. Buli oweeyongera okubeera ng'okola enkola eno, kigenda kubeera entambuza y'obulamu bwo, era kigenda kubeera nga kifuuka bumu wamu naawe. Mu ngeri eno buli kiseera ojja kubeera ng'oyingira mu ddembe lyo ery'omunda nga tonnaba kubeera ng'oddamu mu buli mbeera yonna ebeera ekwaŋŋanze ng'omutonzi. Eggi lyo libeera lyeyongera okubeera nga lijjulamu eddembe lyo ery'omunda. Eri ebyo byonna ebikwetoolodde bigenda kubeera nga biganyulwa mu ddembe lyo eryo omwagalwa, era nga bigenda kubeera nga bikungula ku maanyi gaago. N'abo bonna abakwetoolodde, n'abo bonna b'obeera oyaniriza bajja kusobola okubeera nga baganyirwa ku maanyi gaago agava mu nnamuziga y'eddembe lyo ery'omunda. Buli w'oteeka obudde ku ddembe lyo ery'omunda lyeyongera okubeera nga likulaakulana. Mu ngeri eno amaanyi ag'omutendera ogwa waggulu ne geeyongera okubeera nga geesolosa ensi yo, era mu ngeri eno n'osobola okubeera nga ofuna ebibala eby'omutendera eby'obutonzi ku lw'obulungi bwo obusukkulumu n'obulungi bwa buli mutonzi yenna aba atudde ku sseŋŋendo. Mu ngeri eno ojja kubeera nga oyita mu lunaku lwo nga eggi lyo lijjudde amaanyi ag'eddembe lyo ery'omunda. Abaagalwa, tuli basanyufu okubeera nga musobodde okubeera nga mudda mu ddembe lyammwe ery'omunda. Tuyagala tubategeeze nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Tusigadde ffe bajjajjammwe Muzaawula ne Nnamuzaawula, tubeetoolooza n'okwagala kwaffe, era leka kibe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.